Tusinzira ku lifestyle mujye bale ko je mukwasaganya nsubira muri bulungi nyo. Muri mutyo bulambo gamba ki? Rose Constructions ku 0788847195. Bajja kuzimbira enju yo. Mwe namba tumide Mary's blog nkutumide. Je bale ko je okwasaganya. Omukulu Katolo Bwama MP wa Muwarubaga Southi yagamba mumpe nange ndiye era ne mukolera omulimu ne musindika mu parliament agenda alye era nga alidde ono yajira mu kago gwe bayita solida nga bageza kubanga ekintu bakikuba akuba kitambule. Omukulu ono abaze ebbanga lya myezi ena nga si mulamu nga mulwadde na ng'ekimusumbuwa ki ng'ekimusumbuwa byenda bibadde nga bina problem nga tebimutambuliza bulungi era nga bamukolako surgery yasooka kati bamuzeemu ni omulongoosa ogwokubiri nga bamukozeko kye bayita colostomy reversal surgery. Colostomy reversal surgery kuno baade balina muzaamu ebyendo manya abadde abaze ebbanga niwe lenga ebyenda biri bweru ebyenda biyita colony ne large intestines ne muzimanye zibeeramu kabuuyi babadde balina okuba nga bazizzaayo mu lubuto badde mba muwumbewumbe asobole okuddamu addukanye emirimu gye onogola basigwe gusoosa okubeera nga akeberebwa abadde ng'ebitemutambulira bulungi era abadde ng'alira mu tyubu mpolampola nga n'ebyenda biri ku ngulu era nga butuuka mudu ali obisanga ku ngulu awo kapuleeti onalimbira limekerwa nga medi paul newankubadde sente zonna gavumenti ne paalamenti eziri mu kusasula to make sure nti omubaka wamwe abeeru bagaalabika nti ateriira ono si gwe kusosolwala yalwalako kukema bega alinako ku sukaali ng'ovudde ku bya sukaali yagendako ne india ne bamulongoosaako ko wokitegeera coronary artery naye ne bagirongoosa n'ebirala so omukulu ono mwongera omusabira ne wankubadde ali bubi naye agamba nti ajja kuvuganya and is coming kuba MP H4 kitagenda kukigaba mwenga abeeru bagaje mwamulunda. That is it. Nze Wasso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera tusinziira ku Uganda na lifestyle nga bulijjo.